kabineti ye yonna yonna mwami Rose Rulongo ya webale nnyo webalire ddala ssebo kutuyamba nebaza omukyala Babi Kyagulanyi Ntungo mama webale nnyo webalire ddala kubeera ng'otuyambye otubeererawo mu mbeera yonna nebaza omwami Jole Ssenyonyi bannange webale nnyo taata webalire ddala nebaza omukulembeze waliwo mwami Zaake honorable Zaake abakulembeze bonna aba MPs abazze bajja ku ground ku union abaana bangi babadde desperate naye olw'okuba nti NUP efuuse ensonga abaana babadde nga bazibwa ku bwaboobo bannange tweyanziza tweyanzege nenebaza nnyo ttiimu waka eri e Dubai abaana bakoze omulimu munene nnyo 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 nebaza ttiimu waka eri e Dubai general nebaza MPs bonna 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 bannange nigwe sibasobodde kumenya bannange tuli basanyufu webaawo tulina ennaku ku mutima naye tuli basanyufu alhamdulillah tutuuse wano tukakasa nti tujja kubeerawo mu mbeera yonna tweyanziza tweyanzeege bannange bonna mwebale nnyo mwebalire ddala ekisolo nze obubaka bwa mutwala embeera eri Dubai maze emyezi munaana ba agent bakujja wano ne bakutwala Dubai ng'omanya ogenda funa omulimu n'otunda kaako naye nga teri mirimu tukere n'obonaabona mpaka emyezi munaana nga mbonaabona ndi mu bed space naye simanyo ttiimu ya NUP naye honale waffe bannange sina bingi byakwogera naye tusimanyo embeera eri eri sinungi naye mwebale okutufaako nga NUP mwebale ddala nyagange bamusana mundu wa Sharifa ndi wano okulw'essanyu erisasobola kulabika naye ndi musanyufu ku lwa bannange kubanga tukomyewo leero amazima gali nti tekibadde kyangu abamu essuubi lyadde lyatugwamu naye twebaza Katonda kubanga yatuwa omukulembeze omulungi alumirirwa eggwanga lye n'abantu be omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu yonna gy'oli tusaba Katonda akuwangaze ate tusaba Katonda tuyingire mu Uganda empya n'essanyu n'emirembe n'okwagala nga tewali kuyiwa musaayi tuwagende Dubai nga tugenze kukola kubanga tulina famire nze ndi maama w'abaana bana nze maama nze taata neŋŋamba kangende njiye abaana basome balina okulya bwe natuuka tebyali byangu mbadde ngenda mwaka gumu naye nga sikolangako nina okusasula w'ensula nina okulya ate nga ndwala neŋŋuma mpaka wenawulira nti batwala abaana abaagala okudda ewaka neŋŋamba kangende ku union nali omu ku baasooka mu mmotoka mbadde maze emyezi esatu nga gyendi naye ng'essuubi lyanzigwamu ng'abajja bagenda neŋŋamba yinze ki naye neebaza Katonda olw'omwami oyo olwabona be tuleseeyo kubanga batubuzaabudde batulaze okwagala neebaza Katonda olw'abantu bonna abasonze ssente ne batugulira tiketi yonna gye bali Katonda abawe omukisa abawe omukisa abawe obulamu obulamu obulungi obweyagaza abongereko singa tebabadde bba amazima tubadde tukyaliyo naye twebaza Katonda mami nkulamusizza tukwagala nnyo mwena tubaagala nnyo mwena tubaagala nnyo bannange mutujje mu nvuba mutuvubye bannange naye nebaza Katonda nti n'abasigaddeyo bagenda kuvaayo ate bagenda kutuuka nalaba ka vidiyo omwami oba bamuyita abannayuganda bonna baaweddeyo nakomeetinga ne mugamba ssebo olimba gye tulya tetuli bangi ate abala bakyajja agamba nti abannayuganda baweddeyo naye nga talinnye nanyonyi genda kulaba baweddeyo wabula bali ku social media batambuza olugambo omugambo ogutokomoka omunene naye tukomyewo musanyu
ate tuli basanyufu olw'abantu bano abatubeereddewo. Amina. Kampiseewo ne kano. Uganda ffenna bannange tweyagale. Bananga bana Uganda tetukyeyagala, twesosola. Bananga twekumekume tukomewo, tunayingira tya mu Uganda empya nga gwe tweyagaliza munno. Nga gw'olaba nti gw'asinga, nze mbadde ŋŋenda mu ofiisi ezimu okunoonya emirimu n'ensangayo Abannayuganda. Omunnayuganda n'ampisa bubi. Naye Omufiripini n'ansembeza, lwaki? Lwaki ffe tetweyagala? Tunayingira tya mu Uganda empya nga mu butuufu buli emitima giri buli omu omutima guli waagwo. Banange tweyagalize, tweyagale, kuba tugenda mu Uganda empya tugenda kweyagala. Tetugenda jiyingira nga buli omu alowooleza munne bibi. Tulina okweyagala, oba olina omulimu guweeko munno, oba olina ekikumi kimwawulizeeko kimuwe naye alyeko. Banange, neyanziza omukisa gwe mpadde. Neebaza Katonda, Mukama bankuumire. Kuba obufuzi si bwangu. Obufuzi si bwangu. Nzize kwebaza ttiimu yaffe eno gye tuzze nayo, kuba nze obweddakiridde, bannange obutatuuka wano. Nga ngamba nti abantu bwe baatuweereza bagenda kwogera ki nga bakomyewo. Ekyadde kineeraliikiriza nnyo. Amannya gabaawo, empapula zibeerawo, naye okubeerawo kwammwe wano ate kubadde kwa mugaso nnyo. Wadde mwenna temwogedde, naye okubeerawo okwo kwe kusiima kye bakkoledde. Bane tweyanze nnyo, tweyanze. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ne nneebaza abaana be tulese abadde batukulembera, balaze obumu obw'amaanyi. Mukama abawe omukisa. Ne nneebaza mwenna abatubeereddewo okutugulira tiketi ne tusobola okudda. Kuba nze ne we ntunda ekyalo kyewaffe tumusaba avaamu tiketi enkomyawo, banaye mwebale. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Taata mu mutwebalize. Ffenna byo mutukoledde byonna abamu tubadde tetusuubira nti tunatera okutuuka wano. Tuyise mu bizibu byo bingi bye tusobola okwogera ne bye tutasobola kwogera. Tubala abamu tusazeewo okwebika feesi zaffe, kale lwa kutya kuba tetumanyi wonna yogera kiki ekigenda okukola ki ekinaakutuukako saawa yonna. Naye nga tututa okusiima kwaffe ffenna, twebaza buli omu kyakutte kakota katono kaso noise banusu kikumi, twebaza bannaayo. Mukama Katonda abadizeewo. Nsigadde nga nze amannya abambira like Simon okuva Embuya. Kyakabinya.